engeri gye bazitaddeko mu sitaleni wakati ensonga emu bbiri ssatu nnya ttaano ze boogeddeko naye ng'okusingira ddala basinze nnyo okwetooloolera ku nsi eya Ukraine nga bwe biri olwaleero munywanyi abaga nti eggwanga lyarasha embeera gye litaddemu ensi olw'obulumbaganyi bwe lyakola ku ggwanga lya Ukraine esaana okusalira amagezi kubanga bwe gutabe bwe gutyo ensi yandisaanawo olw'ebyo ebigenda mu maaso leero katugambe enjala bwe batuusawo basimbyewo naakati ku njala kubanga ne Uganda naye egiruma kubanga enjala teri mu mawanga agagalwana gokka naye ogenda kwesanga nga mawanga mangi Kenya mawanga Somalia mawanga mayitirivu ng'ensonga bbiri ezibakutta omugamba ensonga bbiri ezibakutta emba zombi njala mafuta ezo bazisonzeeko ennyo engalo kandi bagenda kuteekawo embeera naye nga batandikira kukuperereza basuubuzi omanyi baddiira abo bazibu ekintu kibula olwaleero sukaali ayinza okubula e Uganda ne bagamba nti olwaleero sukaali agula emitwalo ebiri kiro era tebagenda kuganya na kugula sukaali asukka mito naye nga agayaaya agagagga agasuubuzi lwaki mbavumye nedda baba beekolera nsimbi zaabwe abasuubuzi nga balina we bamutadde ne basirikira kakati G7 mu kutuula mu kwabuka nga bwe nkutegeezezza bagenda kusooka kuperereza bagagga abasuubuzi bagendi bannange bwe boba ng'olinayo empeke ya wali mpeke y'omuceere mu nkangayo mu sitoowa mu gikwato giguze abantu gigabe mangu gwewo tulinde eddako kubanga kakati ebyo byebisibye amasitoowa waliwo we gajjudde waliwo ensi ezisibyeko ne kufula ra wange katulinde ekijomanyi tulinde tomanya ekinaddirira bagabe mmere yegwewo tulyoke tutandikira okyokka era bagenze okuwunzika nga bagenda bagenda kuteekawo omuwendo ogwesalira omuwendo nungi ampuliriza olwaleero amafuta ga kawaerege ng'eddyaly'obukadde lyaly'obukadde anti tomanya oba mukubyangatana tomanya oba nsookere ku kuzaala oba nsookere mu kufumba mmere ewome obeeraawo obyangatana kakati n'ebbeeyi y'amafuta bwetyo bweri yakawerege njagala kukubuulira gwemunya mpuliriza abasajja abazungu mu nsi omusanvu ne munnaabwe munywanyi waabwe European Union omanyi ensi zino European Union njogera kuno nakuli ojja kubijjamu nti European Union y'emu kubatuula n'abagagga singa mmemba wabula okusinziira ku nteekateeka European Union naye eyina okuwuliriza kubanga era abasajja abali mu European Union era be bamu kubasalawo ku ba G7 ate Italy taliemu Germany taliemu si wa European Union Bungereza yaddukayo naye naye ayina yakakwate ojja kusanga eggwanga erya Bufaransa nalyo gye liri kakati ng'ogatta Canada ogatta Japani ne America abasigadde kyenkana European Union kakati European Union ekiikirirwa era mu lutuula luno olumaze ennaku zizo olumu bbiri zibadde lukunukiriza mu lwakusatu ekituufu lwakiikiriddwa akulira omukago ogwa European Union ulusuula n'abanga yabadde yera ebirowoozo bya European Union bituukira ddala mu mukago guno ogw'abagagga kwagalana kale no irandoza katono nnyo asina bana kutwala wala njagala kukubulira nti omukago guno gwasooka okutuula emyaka oluza mingi nyema biga jali awo okumulwenda nsanvu mu etaano meeting yasooka nno olubaali baali mukaaga olwaleero baabuka bali musanvu naye baabeerako mukaaga mu mwaka ogwalukumu olwenda mu ensanvu mu etaano awo emeeting yasooka kakati bano basajja bagagga n'erasha eyo gy'olaba yandibaddemu kwaba abali ku nsi zino engagga era omwaka gwali gwa 1998 ye Russia nayo yali yeegasse ku mukago guno ogwa G7 ng'efuuse G8 yali G7 naye baagigoba lutali luno baagitwala n'ekisubi ku liiso Russia eyo gy'olaba bavudde mabega nga bajja tebagirabawo bagirengera kisiikirizo olw'empisa zaayo embi bwe yagenda mu mwaka ogw'2014 neegenda mu Ukraine era neewamba akatundu oba ekitundu ekyo ekya Crimea mwanatu ne bagira nti genda tubikusibidde ku nnyindo genda twala eri empisa zembi totutawaanya genda toliddamu omukago ne guddamu ogwali gufuuse ogwa G8 mu 1998 ne guddamu ne gufuuka G7 era kakati beba abagagga kwagala noyinza okwebuuza lwaki China ng'ate engagga era mu kuzuukuzo bye ezoganya omuntu waayo America wakati mu kweyagaliza nti eyinza n'okutuuka ekiseera ng'ekonomi yegikulembedde naye abasajja bano bagamba
nti bwobango ino kubanga wegase ku mukago guno gwa G7 ino kuba nempisa sebo ebugaga si nsembi zokka tera nyo gamba abantu nti solo kuba nensimbi nenga toli mugaga kubanga chanja ulu kuba nensimbi mugana nge sengendo Moses chanja ulu ira chikolerere usobola okuba nensimbi nenga toli mugaga kati mwavu lunkupe beto ulira ya abavu bempisa toba ulira kandi oyo msajja mwavu daina mpisa kakati uyinzo kubango ina bandaliza sentao nenge bikufuro omugagga tobirina kirowoze ko gwali eyo ina busimbi obo ina bugagga obugagga businga ensimbi yizo kubanga ina ensimbi nenge olukuba toli mugagga bingi byotasola kwetu sako kakati ensonga yeyo so rasha bamtwala ne kisubi kuliso ngo obugagga bwe bukunukira olwempisa embi taina demokrasia bano bwe bagamba abalala bano musampu kakati bwe bava kuoyo China mbadde nkugandi yegezaamu erinye mu kigere ekirinyibwa mu America gandi nze musinga kitufu osobola okumala ekiseera ngo ine ensimbi nyingi emyaka nigitambula nenga tebakubaze nga super power nga tebakubaze nenye ensimbi zivuruja ziringa ngo buguru bwegongolo nyingi mpitirivu nenga teri akubalanga mugagga olwensonga nti empisa yekigegubanya obugagga mpisa pena abagagga sebu Raji na insete kai na ni mugaga, hey mugaga, obugaga mpisa ekukwata ni usanga tibai na makanga tibai na nsimbi ni henga sebo gogeru wako ni makaga gundi ago bagaga, bagaga anti insonge ngeri jeba zitegera mu bawe rirabana bawe ni wakwate tibai na nsimbi na ye ebintu ebikola obugaga babi enono ekola obugaga kakati China ne bwola bateri ku basajja bano musanvu gumunya mpuliriza twogera ku G7 eyabusa olwaleero mu gwange lya Germany ng'ensongeza agituteyo eina wezi tusiza baga nti China tayinza kubega tako kubanga ensimbi za China okutwaliza awamu siza abantu sekinomu ate China eyo teri demokrasia teri bakola bintu bya bira mupango government wegandi ngambye Ejo nga kiyita oba oyagala oba tuyagala waliwo n'abantu abatamanyi president waabwe mu China kyokka nga gye bawangalira nti zeji ni pingi oba sibanyi bamukyusa batya nedda nga tebamanyi na kumanya kakati oyo tayinza kwegatta mu bano ennono y'obugagga eri gye nkugambye abatagirina we batudde tayinza yadde okulengezaawo bepe tasobolera ddala kakati kye kigobaganya China naye twandimulabye ku banene abakola ensero kandi abagagga China abagagga America abagagga Italy Bufaransa Germany Canada Bungereza bebo ne China yuyo kwali tayina none eri ekola obugagga kye bava bamuboola abasajja bana abazungu bangeri genda eri kakati bano bebakomekereza olukungana lwabwe bogenda okugatta obugagga bwabwe sebo baina obugagga ana ku buli kikumi obwense eno buli muntu bogenda omugabira ana ku buli kikumi abasajja abensezo omusanvu 40% bwe bugagga bwe baina bogeragera nyensi yonna kyeyina okuba nakyo eyo yensi bwetyo bweri anafo baluli kyolumu nga Uganda yemu kubali awo bino mbikutegeeza kuba byabaddewo Rurusi bikwasa mwenyiki neyo nokolachi katutambulira kakati bwe batuse ku nsonga ya mafuta nkugandi nti batesezanga bamaliriza olukiko lwa bene bakandi singa kubanga twateeka we mvumbo ngaffe zikwate ku mafuta agava mu nsi yerashi bwe gavayo ate waliwe ensi zitaziyina ko mvumbo ngaziyina okutwala amafuta ago kakati fe banagaga babyomere babinyongono tuyina okuteeka omuwendo ogugulwa wakiri buli liita kale gujje ku liita ogandi buli baro ya mafuta ebipipe ebyo mwe bagapimira tuyina kubanga amafuta gano gayita mu nsi za feze enjawulo n'ensi ze tukolagana nazo bugaba gavudde rasha kakati bugaba gana atuuka mu Afrika era basigalenga bagaseera tuyina ne wankwade nga twateeka envumbo nti fete tujja gakozesa katuteeke omuwendo ogwesalira nti amafuta aganavanga e rasha gagende mu nsi Uganda gaina okubanga gagula siringi kasambu tugeze ngeza bugeza kasambu bwe gaba gasuse ku nsimbi ezo rashe enonye gyegayisa so si mu nsi za feze tukolagana nazo owulira akalipoke baagala okuteekawo kubanga kali ekituufu kaganye kali akasuse kaganye
Ensi ya Russia yatunza amafuta munse ye China nga bano bateeka envumbo nga tebaagala na gakozesa kyokka nga bagakozesa mu nkukutu kye bavuma kibalya bwe badde eri mu nzikiza nga bagagula naye China neegula gonna ge bandiguze kakati singa wabadde webbeeyi gye balina okugula bandimubuuliza wali bambuuza nti gano g'otwala ga ssente mmeka ndi 7,800 nti aa gazeeyo bona ogasala ebbeeyi ganaayita olwo kiyambe ensi zattu eziri mu kuboyanira mu buyinike obw'okuba nti amafuta gafuusa akafuta abantu kati baliira leero bannaye nkugambye oba tadooba zikyali mu nsi era gye ziri sola yajja ne tadooba tezivaawo gye ziri kakati abalina tadooba mutuusa okwota olutambi oba muddeyo munoonye emmuli mulyoke mukume enfuvu n'ebiringa nga bwe bityo mukoleeza omwo mulimuliira okwo ku mwezi kubanga amafuta gongedde okulinnya enkandaggo nja kukubuulira eggwanga erya Sri Lanka we naaviira wano Sri Lanka kizinga kiri kuliyanja eddene the Indian Ocean kiri awo wansi wa India era okuva Sri Lanka okutuuka e India ova wansi awo bukiika kkono naye ziri kilometers nga 3 kutuuka mu nsi ye India kyokka ngenda kukubuulira nga maze bino ebya G7 nti bo bavudde mu kuddamu okutunda amafuta kandi mafuta gagundi tugenda geguza feka nga government kaya nja kutuukayo naye mbadde nkyali ku G7 ebyo byonna ebituusizza Sri Lanka okutuuka okugaa nti tekyatunda amafuta eri muntu sekinoomu bivudde kukuba nti tewaliwo tteeka lya nsi yonna liyinza kutaatira mbeera nga bw'etambudde kakati abasajja bano ebigambo boogedde bingi naddala kati Ukraine tebaligireka wabi weerigwa we baligwa wakati mu kasandali ke balimu Ukraine eno bagenda kugiyamba kyokka bagiwaga eno bagikuba nakubuulidde ekizimbe sejjolola ekizimbe ekyakubiddwa omuzinga gwa Russia era bakyogeddeko wakati buno butemu butujju bwennyini obuwedde emirimu awe bagenda okusinziira okuyamba tebazeemu nti enkya banaamukuba wabula nakubuulidde enkya ya leero nti era nga kubanga olwaleero G7 nkubuulidde nti etuula ate amawanga agali mu G7 era ge mawanga agali mu mukago ogwa NATO jo yategezezza nti wakati mu kutuula mu lukiiko lwayo egenda kubanga yongeza omuwendo gw'abasirikale beeyina babadde 40,000 kakati bagenda kubateeka ku basirikale 30,000 ebiva eno mu lukiiko lwa G7 kyenkana bifaananira ddala ebinaabaawo mu NATO ng'etudde mu Madrid ekya Spain kati ezo zonna enteekateeka bagenda kuzikwanaganya balabenga gye binaggukira kyokka bavumiridde ekyabaddewo ekizimbe kati abantu baweguzaayo yadde ettondo ly'otufuta olw'ensonga nti amafuta mu nsi ye Sri Lanka twafuuse tufuta era abantu baabalagidde basigale waabwe gye baba bakolera olw'ensonga amafuta tebayina ogw'omulunya mpuliriza Sri Lanka baina population obo muwendo gw'abantu gwa 1,222,000 tubasinga wano naye olwalera abaana mu masomero bali waka ensonga yemungi kugaye ndi amafuta tufuta tewakyali kinza kubatambuza tewakyali kinza kozesebwa kakati musigale waka kakati n'okwekalakasa kwongedde okuba okwembavu abantu bekalakasa mu ngeri ez'enjawulo olw'ensonga nti amafuta mwana tubiveeko wano tukyakaabya kajanja liito olwaleero eri mu siringi 7 $ za America nga 2 bweziti bwogenderera okubala abalamu tugeze nga dola eri ku 3,500 ze dola 2 olwaleero mu nsi eye Sri Lanka manyi bo bakozesa rupiya n'ensi eya India awo rupiya zeekozesa kakati rupiya 45 ziweramu sente za dola 5 kyenkana zikunukkiriza mu mukaaga kakati gatta mu nkugaye nti dola ng'ogibalidde ekitono nnyo kwa 3 ku 13,600 ogikubiseemu emirundi 45 ogenda kufuna nti gw'omulunya mpuliriza liita eyenze ye Sri Lanka ey'amafuta ekiibiriza kutuuka mu 3,000,000 egy'amafuta kanno kwe kugamba nti gavumenti esazeewo nti bano abantu ba bulijjo amafuta bagaveeko bagalekera abalwadde abanaagenda mu ddwaliro n'emmotoka eziyinza okutwala abantu ku bintu eby'ensonga ekitali ekyo mutuule waka ebisigadde tunaabibabuulira mpaka ekyosinga kimaze okuyita gw'omulunya mpuliriza obulumi abantu bano bwe balimu ensi eno
obwavu bweri ko rwalere yeseriranka nkubulide weri amafuta teina gayo ebadde ngegagula Singapore egagula munse ya India nkubulide ntibano baamulirano egagula munse ye China tegulaga oil nga amawanga amarabe gakola a egulaga wedde nga nafe bwe tutero okukola wanu tituganona ne tugaje Kenya okuba munse ezenja ulu tugaleta gawedde kakati neseriranka bwe bakolera dala nayo olw'okuba nti ennaku zino babadde mu kaweefube ensimbi ziri mu kukyusibwa bakubampa omanyi prosesi y'okukyusa oba enteekateeka y'okukyusa ensimbi bingi byetwaliramu njagala okukubuulira nti wakati mu kukyusa ensimbi ze Sri Lanka rupiye ezo bakubye empya ensimbi zinaabuuse ate jjukira lwongereza ku lukulu olw'ensonga nti babadde baakava mu bulwadde obwa COVID-19 nnyonyi n'ebidduka ebyanonanga amafuta nga tebikyagenda kakati bali ku kasandali mugomyo gwennyini olw'ensonga nti ebigambo bitabuse bitabukidde ddala bagaya mmotoka muzireke waka ffe wanono tetwalinze na kutugamba kubanga olwaleero nga wakedde ononye jamu eyabeeranga olaba oba akyayinza okubeerawo mazima mu butuufu kikubuukako ng'olaba oyitawo kyere ng'ennyama.